nze nombadde nteesa omuntu yenna addamu okufulumya akatambi k'obuseegu abeere ng'akwatibwa otherwise abantu bajja kuba nga bafiirwa obulamu bwabwe olw'embeera z'abantu olw'obugenderevu obulagajjavu obutasoma n'obutamanya bw'abantu wabula ng'ate omwana muwala Nakankaka atuzizaayo anti n'atuteera akatambi akalala munnange kanino akatambi ng'ali bwereere kkete nga bwe yazaalibwa ekimubaddeko kyokka ky'abadde ayambadde ke kaleega n'empale ey'omunda nakola video nabeera ng'ayimba ataddeko sunglasses ng'oyinza okugamba ono yamala talina bizibu wano wenyininyini ku YouTube channel yaffe njagala obeere nga osubscribinga kubanga ekigambo subscribe nkikulekerawo notification bell njikulekerawo awo kwata mukadaako buli video gye tunateeka ku YouTube channel yaffe ogenda kubanga gw'osooka ogiraba nsaba obeere nga olikinga videos zino oziviewinga bulungi nnyo oli waddembe okuzisharinga commentinga kubanga comment box ebeera wawo tuba tuwagala tumanye endowooza yammwe wabula ng'ate nja kubanga mbatumirako nga bwe ngenda okubanga enkikola olunaku lwaleero nga ntumiddeko ku Jamila ng'ali Jedda waneno mu Saudi Arabia nga ntumiddeko mwana muwala Mariam ng'ali era mu Saudi Arabia ne ntumirako Ajambo Mary ng'ali mu Saudi Arabia ne Nakatudde Farida ng'ali mu Saudi Arabia naye simwerabidde teekako n'abantu abalala bangi nnyo imbeera imbagamba nti nno bw'obanga okomentinga teekako amannyago n'ekifo mw'owangaalira imbeere nga ekutumirako si mu bubi wabula mu bulungi mbeere nga nkutumirako muganda wange nga nkwebaza ebyo byonna by'okola tumusiime Jennifer ng'oli mu Saudi Arabia nkwagala nnyo Nakisige Amina nawe nkwagala nnyo ng'oli mu Saudi Arabia mukama akuddize wabula ng'ate Jamira nawe nkutumiddeko kembaba zijamira nawe nkutumiddeko otunako olwaleero tugenda kubanga twogera akatambi ka Nakankaka Akalala Akatambula omanyize nsiba mbagamba ekintu ekyakuleeta mu fame oba ekintu ekyakuleeta okubanga omanyukwa oyina okukistiikingako kubanga wotakistiikingako eyo fame egenda kubanga egenda kyovulaba abayimbi bw'aba yajja ng'ayimba n'akola oluyimba ayina okufuba okulaba nti buli lunaku anoonya oluyimba olugenda okumuteeza ku map Nakankaka yajja mu bintu bya Buseegu mu bintu by'abasajja era ayina okukola buli kimu okulaba nti nno asigala ku map naye embeera wano ne neebuuza abantu abafulumya obutambi bwe buti bagenderera ki anti mulaba ebivuddemu omukyala eyabadde ow'olubuto Martha gwe bakwatidde mu bwenzi ne pasta akatambike olwafulumye ku mikutu gya internet n'amanya nti nno kalabibwa ensi yonna kiyakoze kwe kukeera ku makya n'abeera nga yejja mu bulamu bwensi wabula teyafudde ye yekka yafudde n'omwana amuli munda gwe yabadde abulako katono okuzaala kino kitegeeza ki nti obutambi buneeno abantu ababufulumya baleka damage nnene nnyo ku mitima gy'abantu kati kubamu akafaananyi mukyala ono eyavudde mu bulamu bw'ensi famire ye yagirekedde obulumi bungi nnyo okuba nti aswaziza ekifaananyi kye n'ekifaananyi kya famire mwava teekako n'emikwano gya famire bonna abasinga bagenda gamba yese lwa nsonga bamukwatidde mu bwenzi n'ebintuntu ebirala bw'oba okutta akatambi kakano nga you are not satisfied n'omuntu by'akoze tuyina abantu bangi nnyo abakwataganya ebintu by'empisa akatambi kano osobola okukatwala ku poliisi eyabadde mu katambi n'abeera ng'akwatibwa ne bababuuza ki ekyabaviiriddeko okukola ekikolwa nga kino kati omulamwa gw'okukwata akatambi wano teguliiwo kubanga wakutte katambi kuswaza muntu ateera omusse n'okumutta kubanga ono omukyala eyafudde Edith it's a murder case baba basobola okugiteeka ku oyo eyafulumizza akatambi wano wenneebuuliza nti nno omuwala Nakankaka ye taliimu kutya muli n'agamba nti wande nsobola ova mu bulamu bw'ensi olw'obutambi buneeno desire luzinda ebifaananyi bye ebya nodes byafuluma omukyala yabulako katono okwetta Martha yennyini Martha ke ebifaananyi bye ebya nodes nebifuluma akugamba nti yamala mu nnyumba wiiki nnamba ng'awulya tayagala kulya kintu na kimu tayagala muntu amusemberera n'ekintu ekirala ebifaananyi by'abantu bingi bizze nga bisaasana ku mikutu gya intaneeti naye ng'abantu tebafaayo kati ki kino kivuddemu kufa omuntu omulamba afudde in fact abantu ababiri wano ne nebuuza
nengamba, why can they do something? Rachi government tukolawo ekintu kyonna ekyamakulu ekikwatagana ku bino ebintu. Rachi abantu abafulumya okutambinga bino n'ebifaananyi nga bwepiti tebakwatibwa. Kubanga it's really a pity kintu kibi nnyo nnyo, kiswaza nnyo nnyo nnyo, okera kumacha n'okwata ebintu by'omukisenge n'obipublishinga eriensi. Wanunze wenneebuliza omwana nakaka yakula kyenkana ki, kiki ekimuli mu bwongo wabanga alikodinga obutambi bwe buti. Akatambi ako ketwogerako abantu bangi nnyo muyinza okubanga mukalabye nakankaka nga ajeemu engoye, asigadde mu nnika ya munda nebra, n'abeera ng'alikodinga akatambi ng'ali mu kuzina nga yeekola bino nga yeekola bi. It's part of nudity. Okuggyamu engoye n'obeera mu kapale ak'omunda akasemba munnange, it's part of nudity. Era nga basobola okukusiba bw'oba ogudde mu bantu ab'amateeka, basobola okukusiba olw'o promoting nudity. Kubanga mulimu abaana abato abakulabirako, these videos ze mukola zigenda everywhere, buli muntu yenna asobola okuziraba. So nze ndowooza nti omwana ono, if they don't capture her immediately ne bamukwata ne bamuteeka mu custody, time to come nakankaka agenda fuuka ekintu ekirala. Yes, tukimanyi nti mu Uganda there are a lot of people abali mu kusupportinga n'okupromotinga okupromotinga poni ezo firimu z'ekiseegu bangi nnyo, ebitongole gy'ebiringa gw'oyagala okuyingira poni okubeera poni star, abantu abo gye bali oyagala kuyingira bisiyaga abantu abo gye bali. Naye it's really too much bwe kiba nga kivuddemu omuntu okweta. So I'm so disappointed era nga nsaba wabeeko ekikolebwa. Njagala mmanyi kiki ky'olowooza mu comment sections. Mbagala nnyo.